atera achali mukutabala mawanga gabazungu his excellency tagwansa kuti watambwa na agende bwewe kwanga ee obo subira ntoba ayonsonga ndala zibabu zimtendo bagenze kuchakala obagenze kola kyo bagenze kola chi wabula abagenze kwadwesinga songa za ezituluma abagenze atemunango okulaga ebyo bikidala ebikyamu ebiri munsi ya fe okategera bulungi nnyo abagenda abagenze okulaga ebikyamu ebiri munsi ya fe sono lwensonga eyo fe twabagamba tugenda kuba wabuli kimu chonna atenga bwe kitekeddwa okugenda mu maaso okategeera moments nyingi eziri mu gwanga lya UK abantu abasinga beebuuza naye lwaki Bobi Wine akezangako okulinnya ennyonyi busimanya agenda mu mawanga g'abazungu akola ki yes bantu manyi kiki abaluma ate akijja kubalumira ddala olw'ensonga nti Bobi Wine byemu ku bintu byateekeddwa okukola buli wala Bobi Wine ng'agenze ebweru w'eggwanga gwe manya bumanya nti wabaawo bana abakulu gwe manya nti wabaawo kyagenze okutema atema lwakuba nti abantu abamu tebakitegeera bulungi naye gwe for a moment kolaba Bobi Wine ng'asimbudde ekigere kye ng'avudde waka mu ggwanga Uganda gwe sooka otunule butunulizi abantu bokka baasisinkana okitegeera sooka otunule butunuzi olabe abantu baasisinkana nti kati sawo yakati Bobi Wine n'abazungu bennyininyininyinini bayayana buyayanya okulaba nga bafuna akafaananyi naye okategeera n'abazungu bennyininyininyini bemagulu meeru bayayana buyayanyi okufuna akafaananyi ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu mu Uganda mpaayo omuntu omulala oba mu Africa kale essaawa yakati mpaayo omuntu omulala nga bw'aba agenze mu mawanga g'abazungu nga bayayanira muyayanire mpaayo just nga bwagenda mu bazungu mu mawanga g'abazungu nga bamunyayanira buyayanizi ogenda kwekanga nti essaawa yakakati His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ye muntu yekayikaye kakati ali blessed ye muntu yekayikaye kati buli muntu gwayayanira okitegeera ye muntu gwayayanira so His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yagenzeyo ate okugenda ya olukikolo yagenzemu lwabadde lutuyambo lwabadde lutugattako nga feba na Uganda kubanga luba lw'amawanga amanene okategeera luba lw'amawanga ago amanene so munnamunnamunna babadde bagamba Bobi Wine gwe sooka otunuulire abantu basisinkana bokka then ogenda kufuna ekifaananyi ekituufu okategeera sooka otunuulire abantu basisinkana bokka okategeera waliwo ebifaananyi ebiri mu kutrendinga ku gundi ebintu ebifaananyi ebiri mu kutrendinga bikulaga Bobi Wine nga abazungu ekyamazimanga abazungu bamwetoolodde bayayana just kufuna kafaananyi naye okitegeera bayayana just kufuna selefi kakati omuzungu selefi ya Kyagulanyi yandibadde agyetaazaaki in real sense daladala omuzungu gundi ya Kyagulanyi yandibadde agyetaazaaki ekifo ekiwo ntibagamba nti waliwo time etuuka nga ebintu byekola naye nga n'oyo kenyininyininyininyini akirimu nga tamanyi butya bwe kituukawo tugee tugane His Excellency Kyagulanyi Ssentamu naye kenyini ayinza n'okuba nga tamanyi ki kituufu kyali olwalaavu abantu gye bamwagalako olwalaavu gy'atamanya wa bantu gye baagijja okategeera olwalaavu gy'atamanya wa bantu gye baagijja ndi kati ssaawa yakati omuntu ne baba nga alina ka bizinesi essaawa yakati omuntu ne baba nga alina kaki ekintu kyasooka okuyaayaana okukola ki kyekintu kyayaayaana okusooka okufuna kifaananyi kya Kyagulanyi nze ka mbabuulire nabadde ewa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu naye abakazi b'olaba abakazi abasajja abakulu just nga bajja okuyaayaana okulaba nga bafuna ebifaananyi His Excellency Kyagulanyi Ssentamu example yasajja lya Beene mukimanyi Ssempala Kigozi nalabye Ssempala Kigozi nga ayaayaana okufuna ekifaananyi kya mwenye kya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kuba kati saa yakati buli omu akimanyi bulungi nti nyo Kyagulanyi Ssentamu yaliko amasannyalaze okategeera kubanga akimanyi bulungi nnyo nti Kyagulanyi yaliko amasannyalaze tewaliwo muntu mulala kakati buli bwe mulaba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ng'akutte ku bagenze mu mawanga ag'abazungu naddala ga mawanga agavujira mu M7 believe it or not abasigadde mu Uganda ddala bali mu 7 mu ngalo
basigala tebali contented. Okategeera? Abali ya Museveni mu ngalo basigala muwera likirivu. Gwe kyoyinza okubanga watu naba kukimanya. Obanyizo kwa tunaenda kukimanya. Olwesi wanati kati bakimanya kati Bobi Wine buli wakwate kuona agenda mu diaspora. Lazima ati waita bwa koma u waita obuna ku butono nnyo bwewuti. Sanctions nezirumu. Okitegeera? Waita obuna ku butono nnyo sanctions neziruma atenga tezikyadda. Essaawa yakati wetuogeya nti abakulembeza abamu naddala abo abali Museveni mu ngalo. Okategeera? Naddala abo abali Museveni mu ngalo wetuogeya essaawa yakati nti kati abasinga bali sanctioned. Okitegeera? Bonna bali sanctioned. Kyala fati yankulamu sizzaako. Oshigera so gusoka webuze lwaki Bobi Wine bwe yabadde agenda yabadde atekeddwa okubeera n'abakulembeze ne bakulembeze banne olukungana lwa NUP gye lwabadde lino okusoka mu Liverpool lwaki his excellence yadire eyinze naye nga fenafena wali tukimanyi nti his excellence kyakulanyisa ebiseera bw'aba atambula ebiseera ebisinga nti in fact yasooka naye ebiseera ebimu okategeera ebiseera ebimu yasooka nayo naye kizeeku kuwunsa nti ku luno bajjoyo ssenyonyi lubongoya mama zedriga be basoseyo lwansonga nti wabaddewo enteekateeka y'okulemesa kyagulanyi ssentamu okugendayo mu diaspora ng'ekulembeddwamu abakulu bampuuga baani nga bebakulembeddemu baani tamungo ng'ekintu ekyo bali kimu bebali mu kukifumba nga baagala kama mbaya ni mbaya kulaba nga yize ekisense kyakulanyi ssentamu taddamu kufuluma ggwanga era wabaddewo n'enteekateeka y'okwagala okujja yize ekisense kyakulanyi ssentamu okumuggyako paasipooti mu lukwesikwesi nga tebaagala kuddamu afulume ggwanga bonno kye bagamba nti Bobi Wine buli bwafulume ggwanga Uganda okategeera nti Bobi Wine buli bwafulume ggwanga nti atatta n'ekitiibwa ekifaananyi ky'eggwanga nti ggwanga B okitegeera naye ffenna ffenna bwemanga tugamba bwabanga bava ne bagamba nti Bobi Wine buli bwafuluma abeera kusiga kifaananyi kibi ekiri e Uganda njagala ombuli ekintu kimu Bobi Wine kyeyali ayogedde ng'ali mu diaspora ng'ekyamazima mu ggwanga lyaffe Uganda tekyapeningawo okategeera njagala oli aveeyo agambe nti aa Bobi Wine buli bwagenda ebweru w'eggwanga abeera mukutana eshinga kifaananyi kya ggwanga naye njagala sooka webuuze nti kintu kiki yali ayogedde nga kyakuwaayiriza okategeera kintu kiki yali ayogedde nga kyakuwaayiriza nti byonna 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 yize ekisense kyagonsa byayogera is a matter of fact okitegeera nti byonna yize ekisense byavaawo n'ayogera it's fact bwavaawo n'ayogera ku kuwamba abantu it's fact abantu bawambibwa enkya n'eggulu okategeera abantu bawambibwa enkya n'eggulu bwavaawo n'ayogera ku buli bw'enguzi ng'agenze mu diaspora n'agamba ebyo ebitongole oba n'agamba ezo ensi eziwola mu 7 cents n'abagamba nti sente zonna zimuwola Uganda zonna abakulu bwe baziba ne bazizza 100% nti Uganda efuna obuyambi okuva mu mawanga ag'enjawulo naye mwe musooke mwebuuze obuyambi bwe batuwa kiki kyebugase ku Uganda nkati ssaawa ya kakati matongo nga bw'ogalaba okitegeera nti ku buyambi essaawa ya kati bwebawa Uganda nti gavumenti enamba yaffe erinze n'okufuna ekifo ekyenkalakkalira we bayinza okuyiwa kasasiro nti kati ssaawa ya kati bwetuuka mu kibuga Kampala ekiyinza okuwaniriza ye kasasiro naye nga tufuna obuyambi okuva mu mawanga ag'enjawulo okategeera naye nga tufuna obuyambi mu mawanga ag'enjawulo his excellence kyamugwesa bwavaawo n'akugamba nti mu Uganda wewasinga okubeera insecurity mu Uganda his excellence kyakome bwavaawo n'akyogerako mbu atatta n'ekitiibwa ky'eggwanga atatta n'ekifaananyi ky'eggwanga alabisa Uganda mu Uganda mbi naye nga bukyanga atandika kugenda mu diaspora gyatwebuuze bintu ki byeyali ayogedde ekyamazima tebiriwo bwavaawo n'akonda ku kigambo kya insecurity mwenna mukimanyi munyo nti mu Uganda muli insecurity ky'ekintu bye baana baliwo nti kati basobola n'okujjayo nebavaayo ne bakutematema awatali yadde egundi nga ne poliisi eri kirinnya na mpindi nebo bakutugumbulidde okitegeera nga poliisi oba ebitongole ku maddembe nga birinnya kinnya na mpindi
nawe kenyini nyini nyini wokolachi. Mumenja muri ni kutumide kumbuze konyo. Tata wa mganda wa fe, yavudeo na tibwa mboka ambwe nyo. Tata wa tabuzi, yazikidu na kuluwa jo. Mshitegira. Kakati jububi wani wabawo na aviogira kuhonti, mu Uganda muri insecurity, aba atata nyifana nyichi. Abantu abadenga watu gunguru wa baby jambia. Mshitegira. Chiba chitegeza hachi. Nti Bobi Wine ulifikia vau na ayogera. Bulisetu mjia vau na ayogera. Evera point. Na yoru huku manti bando na wali ya Museveni mungalo kana akakundi kaneno. Akali ya Museveni mungalo. Nti kwa kachimanyi bulungi kwa kari huu justi kuwa tabungo bwa abantu. Kari huu kukusiga chifana nyi. Nti Uganda nunji. Nenga in real sense. Na buke njini bachimanyi bulungi nti Uganda si nunji. Okategera nga nabo kenyini nyini in real sense bakimanyi bulungi nnyo nti Uganda si nnungi. So yize excellence kyagulanyi center mu ife munanga abamutuinza okubanga abali mu diaspora tetusobola kuvaayo nitwa dressing asonga nga yize excellence kyagulanyi sembo as addressing. Okategera tuinza okubanga tetusobola kuvaayo ku addressing asonga nga yize excellence kyagulanyi center mu was addressing na ife bulibo tulaba nti kati Bobi Wine agenze mu diaspora tuba tukimaye tuba tumanye bulungi nti kati tufunye omuntu agenda okukola ki okutogera ensonga zaffe kubanga kati Bobi Wine yatoka extent nti tewakyaliwo yadde ekintu ekimutiisa tiisa. Okategera nti tewakyaliwo yadde ekintu ekikola ki tewakyaliwo yadde ekintu ekiyinza okumutiisa tiisa. Okitegera ekyo ekintu abantu kibatamanyi. So bana basajja bamasaya simpuga bani tebagala Bobi Wine demo kutambula gwanga. Eramba kakasa kino banna Uganda nti mission ebaddenga we nteeketeeka obulungi nga kyebaagala kwagala kukola lukwesi kwesi kulaba nga kyabulanyi senta mu taddamu kutambula olw'ensonga abalabisizza nnyo ate n'abala kati bali ku bunkenki. Okategeera? Excuse me. Okategeera? Nti abalabisizza nnyo n'abalala kati bali ku nkenke bakimanyi bulungi nti akasajja sawa yonna kagenda kukola ki kagenda kutuyiwa VV esawa ya kati manyi bali sanctioned kayihula akyayinza kugendawo esawa ya kakati kayihula akyayinza kugendawa. Mwemuva butuko ne tuogera bino ebintu bineno abantu abasinga bavayo nga bagamba tukola bweto ti gusoka webuuze lwaki Bobi Wine yateka munyama nyokulaba nga abantu wana at least nga bakikola ki guzwaki yateka munyama nyokulaba nga mutufu abantu wali na dalala futu bali ku na Uganda nga batekebwa ko sanctioned nga yize excellence kyagula nyi center mwayagala nabo ebanyine nyine ebintu bye babye babikwese mu Uganda nga yize excellence kyagula nyi center mu ayagala bana bavayo ne bagamba nti Uganda nnungi nnyo nga ayagala nabo bagende ku malwa mu malwa aliraga nga bagamba nti malungi. Okategeera nga nabo kenyini ayagala abagambi ayagala aba bagende mu malwaliro ago ge bavaawo ne bagambe ensi nti Uganda erina amalwaliro amalungi then kakati kiki ekibeera kye batwala mawanga g'abazungu okufunayo obujjanjabi nga ati bagamba nti mu Uganda amagundi gaffe malwaliro gaffe malungi nnyo. Okategeera nga ati bwenyini bavaawo ne bagamba nti mu Uganda amalwaliro gaffe malungi nnyo emirundi kikumi. Abali ku YouTube channel subscribe ku YouTube channel. So oyo yize excellence kyagulanyi center mu. Okategeera oyo yize excellence Robert kyagulanyi center mu. Kakati bangi bakyalumu emitwe. Yize excellence mukulu Fred Rumbuye yavuddeyo n'ayogera ku bantu abagala okuteeka obumu obuketa amaloboozi ewa kyagulanyi sentamu. Kino nkyogera ndi straight nti buli olaba kyagulanyi sentamu ekyamazima ku bantu kikumi kubala nti abantu nga bana babeera bambega. Abantu abeera ku kitebe musobola okuvaawo ne munjulira nti ebiseera ebisinga mutera okulaba faces. Okitegeera? Mutera okulaba faces ng'ekyamazima ziri old man out.
naba abantu abera bazo ku kitebe okitegera babera old man out era mwala babbo tinentunula yawe bakulaga nti babera bazi bakulaga nti baina hidden mission ebere balese bwe twali wa his excellence Kyagulanyi Ssentamu waliwo gayi gwen mpaka ifana nyo ngana chipostinga ayo wali gayi gwen amalaga nemba gamba ati oyo gayi mumulaba aze waneno yakagenda mu bibinja kubanga his excellence Kyagulanyi Ssentamu yalinga tubabira mu bibinja okitegera yalinga tubabira mu bibinja nechi uwisanti gayi oli buli grupu ya genda ngukulaba Kyagulanyi Ssentamu ya jigende langamu wa kubanti ya wantu wa mtu tebachito ni tisinga. Wakati gira, nga buli bantu, buli chibinja His Excellency Kyagenda mu. Aba buli bantu, aba buli bantu, buli chibinja, ekigamba ni kati kine chibinja chivuddeyo, kine mbichinji chibinja chichidayo, nga buli chibinja gaya achibera mu. Fena fena time mtu watu kana tuwebuza, tina hedala ono gaya alibichie bitufu. Wakati gira, fina tu watu kani tuweze tugamba na yono gaya agenda jamu wali chibinja niso kani tuwebuza ono gaya aliku security ya presidenti oba washitegera ni tuwebuza nti ono gaya na ye yomu kumali ku security aliku committee mimbo wapa ya mendi nga gaya ya tegere keka na ye nga buli umamu tatika amazo utuwa gende wa His Excellency so John nakula ize ka lumbu ye. Baya vudyo na yokele chintu chuna vudyo na mputufu. Na vudyo na chijukira. Ninga mba nti butuari ya magere wa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Nti cha mazuma wali wofesa ize tuwa la banga. Bane kamba vudyo ya kumsuku na chintu ya chitavula. E chintu ya chitavula ya musirikali. Chumba vudyo. O e chintu ya umuntu atavula. Ya musirikali. Bandangu wa musirikali tavula. Mbega tavula. Okategera mbega tabula nebwa kolatia okategera mbega nebwa kolatia nebwa kolatia mbega tabula na ye ife tujja kubaga amanti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu newe munakera ku machane mumubega newe munakera ku machane mukolachi newe munakera ku machane mukolachi ife Kyagulanyi Ssentamu tugenda kumufira ko bufizi okategera ife Kyagulanyi Ssentamu tugenda fira kwa mofire atenga temena kimugenda kutugamba wachitegera ngate temena kimugenda kwaki ngate temena kimugenda kutugamba tunulira abali ku YouTube channel abali ku YouTube abali ku YouTube yes njaga tunulire love mwabali ku Facebook temuja kusobola kukiraba. Eyo yabadde speech ya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Ebi tuogira ku. Tegera. Kakati I want to warn our about the conference bagenzi okumanya bananga abantu bontebe womuzaako abantu baneno bagenzi nga bavayo nga bagenda bakwata ebifana inebo video nga conference naba kutandika okitegera ne bakwata bu video ne babuteekayo nga abantu just bali mukutuuka wotu singana nga nabakulembeza bonte banabana kujja yabakwata ku video kakati omu navayo na gamba nti Bobi Wine abantu bo mu UK
bamuzize. Obutegera nabaye abantu bo mu UK bamuze imagine olya genze nga balinga bagenze nga bakwata simanyi ayi bamuita simanyi Emily Smith nga nebakwata bu video nyabutekayo nga entebe zikyali nkalu nga abantu just batuka butusi nga nisawa z'omukolo banga nisawa z'omukolo nga tezina bana kutuka nebavo nebateka ko shomeya nebagamba nti Bobi Wine kuluno buchanga agenda yuka abantu bamuzize mwe bantu mwe temumanyi kiki mwogerako tewacha haliwo bulaka mero jyo kyasobola kukola kukyagulanyi senta mu n'abagoberezi beneekwatayo 100% tewacha haliwo bulaka mero gyoyinza kukola kukyagulanyi senta mu n'ekwatayo ekyo nkubuulira 100% okategeera tewacha haliwo bulaka mero n'ekyo kakati gobo wovayo no gama ati okay mwavulu ni posting obutambi musimanyi omukolo gwa Isaac kyavusamu ogwe UK gwa flop nze gwakoze eki gwakoze eki then kakati wafunye muji era ani yakugambye nti omukolo gwa flop nze okategera era ani yakugambye nti omukolo gwa flop nze. So waliwo abantu abamu bo abavaone bakwata video olwokuba nti baagala abasasule olwokuba nti bakimanyi bulo nnyo buli bavaone bakola video nebo nga buku bakyagulanyi sentamu nga bulabisa kyagulasamu nti bagenda kupasasula tuli mu .com era nga ayimi tuli ku mulembe guno nga tewacha nga esaya kati nga tuli ku mulembe guno nga kyagulanyi sentamu tanenyezebwako fetwabaole tubagamba tunaagenda okutandika okunenya ku His Excellency kyagulanyi sentamu 20 60 oshitegera ontuli mu 2022 tujja tana kunenya ku kyagulanyi mu 2020 tuli okutandika okunenya ku kyagulanyi sentamu ne at this point at this time propaganda omuta kyakola kyagulanyi sentamu ya jamazeeko kyagulanyi sentamu abanga bayayanira muyayanire n'abazungu bayayanira muyayanire n'abazungu bayayanira muyayanire kyokola tewali atayagala kumasanyalaze gondo mukulu tewali atayagala kumasanyalaze ga kyagulanyi sentamu tunulira abo ku YouTube channel ka video kako in a protest. Kakati nno akantu ako yabadde hidden information. His Excellency kyagulanyi sentamu tavaayo kola statement nga tamaze kujibala era ne polisi ya Uganda yagirabisizza lwakuba nti abantu amu bakirabye nga ekintu ekiri fan bakirabye nga ekintu ekyokusanyukamu naye okwo kwabadde kulabisa polisi ya Uganda. So kawebuze gwe munna Uganda Bobi Wine yakoma ddi okuinteractinga ne polisi ya Uganda mu ngeri bweti nga bw'omulaba awo okategera Bobi Wine yakoma ddi okuinteractinga ne polisi ya Uganda mu ngeri eri peaceful nga baseka nga bali mu ssanyu nga bakola ki okategera nga bali mu ssanyu nga bakola ki nga bakola ki gusoka webuze polisi ya Uganda yakoma ddi okuinteractinga ne His Excellency kyagulanyi sentamu nga n'omulundi ogusembyeyo babadde baagala kutta mutte era mutawulira amaloboozi shoot him shoot him shoot him so
Olaba ng'abantu bweyuke oba abantu bano abazungu ekyamazima twandi bwe tubalabirako polisi ya Uganda bwemba mulaba akatambika nomwafunye kyakuyiga muki oshigira mwafunye kyakuyiga muki mwemweza kulewa nagamba ha akasajja kasinkanya abasirikale akasajja kabasinkanya abasirikale no eno yabadde message egere elimu abasirikale nti Bobi Wine si muzi wa misango munsi ye Bobi Wine si criminal. Oshitigira. Na yulu wukumanti mwe. Baba sigamu ekintu nti. Wemula wila ku Bobi Wine oyo kurimino. Okatigira. Baba teka mwe ekintu. Na baba gama nti. For the moment wemula wila ku Bobi Wine wamuti. Avila kurimino. Mukube shoot over to this man. Shoot to kill. Echa vantu kati uchewa. Echa kati ya basika ya bayu kena chiba manyi. Nti ya a. Wetuwa bila kuhizi excellence chagula nyisi ntambu wetu ti, shoot and kill. Wakati gira, kukuba kuta, ye orders kati, zi orders ye baba uwa. Echa vantu kati mtio. Wakati gira, zi orders ye baba uwa. Gisoka webuze, polisi ya Uganda, njagalo mpeo mtu wa polisi ya Uganda, kati soja kata inzo kuintala kitinga nembo biwaini nga kubwati. Njagalo mpeo. Aba polisi, oba njagalo mpeyo ka video konna konna konna. Aba kuma dembe basemba, okwentala kitinga na His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, mungeye li peaceful way. Nga, bana basirikale babadde. Imagine nga basirikale, bayaya na justi na kubonga ku His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Bobi Wine okwe na gamba nti, baba mugambye nti, aba polisi bagala kubuuzaako. Na gamba nti Aziza Musango, kitatadde okweka lakasa. Nga ayagala kubala ganti mwe bana Uganda nti, sinti buli omulaba ba Bobi Wine nti soba, Bobi Wine simuzi wa misango. Nga mubo mochilo woza. Well, tuchimanyi ndi kati sawa ya kati polisi, polisi abali indigenous, baba na Uganda, ndi kati baba jamu, urenso nganti, teba sobo la kola milimu jaba na basaji abatemu, nga yabate kedoko jokola. Chovola wanti kakati buli muntu inaina avayo kuengeji inga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, nga wa polisi, ero genda kula babutia, bwakolachi era otani kokula abotya bwakolachi okategera buli wala bayize excellence Kyagulanyi Ssentamu bana bakulu bo baba gamba bugambi buli omumulabira ko mbe bukubi kumule mazo bakumutta ko mumbudu bakutta mumutte cheche baba gamba so polisi ya Uganda mwino okwetereza Bobi Wine simuzi wa misango. Ate bangali na Bobi Wine abadenga jaba gamba. Ntitaluanyi samu. Wabula aluanirira mwe. Wakategera. Bobi Wine banga yona. Abadenga jaba yona abagamba anti. Siluana na mwe. Wabula nuanirira mwe. Wakategera. Siluana na mwe. Wabula nuanirira mwe. Okategera siluana namu wabula nuanira mu imagine esawa yakati omu polisi abagira Kyagulanyi Ssentamu mukulira mu mbeera mbi ebyaddala polisi ya Uganda walahi ya Mungu mukolera mu mbeera esingo kubeera embi naye ate omuntu agezaako okuteekawo enkyukakyuka ate gwe mulaba ng'omulabe nambemu ow'eggwanga Uganda. Mukategeera. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu agezaako okuteekawo embeera okubalaga nti mbutuufu talwanyisa mmwe. Wabula agezaako kulwanirira mmwe. Mukategeera. Agezaako kulwanirira mmwe naye mbutuufu. Omusirikale wa Uganda sole netuka nokubuka ku ngatto naye nga akulaga nti ali awalindira di Bobi Wine wajja bataneko kola ki bataneko kumukuba biba mukuba byebyo no ebikwata ku Robert Kyagulanyi Ssentamu abalabe bamwetolodde ate nga bawerera ddala kati twali tulowooza nti oba oli awo abali saidi eriwe basinga okumulwanyisa munnange n'ababadde beeyita ababe bamulwana okukamala obumazi. Abategeera amaanyi ge bo bakkiriza kuba tebakyalina kyakukola.
na ya ate wali uwa bali ya wonga boba roza ntichari bebali no kuchibera. Bamu rwanyi sencha neguro okulaba nga bamu jia boba fuke chichari. Nenge chama zima bali basobola kufuka chari singa bekuumira mu kibiina ne basigala nga bali ku lusegererwe era ne basigala nga bagumaza bannansi kubanga twali tetubategeeranga nti mu biseera biri walinga osobola okwogera ekikyamu ku bantu abo munnayuganda n'amuwakanira okufiirawo ng'agamba nti aa mpuuga tasobola kubeera ng'ali omu ku bali b'enkwe kubanga era olwaliro singa kibadde kisoboka nti kukyusa bukulembeze bwe NUP ng'omukulu oyo akyali saidi yaffe nga bwe era twekwesemu olubereberye buli munnayuganda yali ayinza kusonga ku iye agamba oyo abadde akyagulanye mbigere naye okuva netulaga kkala z'entuufu ensi yamubuuka kyokka olwaleero yeegasse ku balaba abalwana balabe nga bamusaanyaawo kyagulanye bo bafune ettutumu lyalina naye singa byaliwo ebityo nti ettutumu baliggula buguzi bweito kuva ku woditte ku mulala ndowooza singa bangi abalina ettutumu mu Uganda wano kubanga bangi abakoze ebikolobero ku bannaabwe ababeera abaamannya naye ate bawunzika nabo tebafunye kye balowooza. Kyagulanye Robert Ssentamu okugenda kw'okweyukke kwabaddemu ebisoomooza bingi nnyo eby'omunda ye byatasobola kujja n'akugamba naye nga wadde olina okumuddira eyingisa ku kisaawe nga baagala obudde aleme okubukwata nga baagala oba oli awo n'okugenda aleme kugenda kuba ttiimu ye yamusooseeyo eyabajowero Ssenyonyi Maama Lina Zedriga Secretary General Bongoya n'abanene abamuwerekeddeko mu kibiina kye NUP bwe bamusookayo ye musajja watu ne bamuddira eyingisa ne batandika okumusumbuwa nga minshoni yaabwe tebaagala agende oba oli awo babadde baagala ndoza namumiza musu kubanga ebyabaddewo eby'omunda bingi byatagenda kujja kukubuulira naye nga byabadde bitiisa naye olukwe lulimu abo be nkugambye baatwagala aveewo ffe tufuuke ekyali atususeeko naye ng'olowooza bwe batyo bagula ettutumu mukakasa nti bw'avaawo musobola okufuuka ekyo kyali olwaleero mukyasobola okukyusa emitima gy'abantu ne gidda sayidi yammwe kiyinza obutaba kyangu nga bwe bakirowooza.